Mkulu wechi kweche busagula msazali ya masaka Reverend Father Dodoviko Mugumya atabuki dabaza dabasu sizo kujaba wala batanetu kama sumero ni wafumbiza okulamu kwa mwana wali ya wadibaga kudibage kupa tunulida vya kufuna abigiriza mmisa itekedwa abechibina cha kwa Ghana Traders Association miwule ilu wabe nge mkalungo ngabeba za katondoro wa memba wabe Constantino Sempala ulamu wala wetedi nateza okutikula diploma mbusomesa era Father Mugumya akatizo bukulubo kusomesa abana soko chotege kamu kuna mugu chotu kako mila tuwecha kwa kupapa ati miyoka jindika huu ati miyoka jindika huu walingaji ulitabasaja wangu wa kuhusi sentu wechi mina deogurashi aseba hizi alambu de konsonga ya boyo kujaguza yega doge masanyu ketusoso kubanda ko na adeka limwechi yusi basanyu sudu haba hizi abakatizo bakabo kusoma nabaiza abadde bawerera government mu nkola yabo n'abasome wa senior iruka ya mukalungu baweredde ebirabo ebibasiima olw'okuyita obulungi ebigezo abasiimiddwa kulika akiramu nsimbe ne Richard Yiga abafuna obunene 19 Abdala Kazibwe yafuna 18 Edward Kasozi ne Joseph Kataraga abafuna 17 bigezo bya senior iyo mukago mwaka ogwedde abasiniya yokunaye Sharifa Nabunyi yafuna 17 ne House Kakoze yafuna 18 era bonna Edmasa Uzairi Sebyala abawadde ebirabo wabula Sebyala ennyamidde olwa government okujjako amasomero gubwannannyini enkola y'okugawereramu abayizi mu nkola USA nti kyakukalubiriza abazadde abadde bagiganyulwamu olw'ensonga Muluka ya Town Council tebulisibiro ya gavumenti tulirimu era tunyigiriziddwamu kuba basingasinga amasomero bagavuddemu tuwa gavumenti amagezi ekintu kino yandibadde tekipapira Damba Tadeo ne Sinabuli abaagala ayina be bakusakidde gulino ku Lwabukedde TV.